enkuba katonda atuyambe nakadde kusoma tahajjudi nganze wenkera nkera sawa 10 okusaala nasabidde kamiliyoni kubanga nga sina wenja kudda mama we kade yakutukia nagambo yambeko kamiliyoni nagamba Isma muganda wo stage good day taina chakola ali maziga bonna bakaba bukabi ba palaso nengamba ajja kuyita abantu olero obukedde ekyekyo kujidde mutu okubanga batuza okukedde nga kiri ekitandisa okwata mbadde optimistic nti enkuba ne weneetonya ejja kukya kubanga nakebedde weja focus ngegenda tonya 10 days naye nga bujja kuba bwe buti however katonda atuyambe everything is nice owabodaboda oyinza muwa bubaka ki kuba yali awaka mbwera agenda kusindika ekiro ekyokubiri nga kwekuli ne munne tawagaanako abantu abakola content bayinza ofuula omuntu ali innocent okola ekintu otegeera so tawagaanako naye aba content be baali bakyagala we batyo olwaleero tuwulidde oluyimba olulala Kenzo olwafulumizza olw'omusajja omulala omu ku baafa Michael Jackson bubaka ki bwoyinza siina bubaka wabaze mulwa Michael Jackson bwabanga ze mulwa Michael Jackson siina bubaka n'olwafiire abantu komenti nyingi nnyo bagamba yayonoonya oluyimba gwe jajja ng'aludde mu ndongo gwe wawulidde yakoza atya yalutuze n'alutuga n'alutema n'aluwandulira n'alugjamu ebyenda ekyo kyebayita batya omutemu w'ennyimba walumbe w'ennyimba ye Kenzo atwala zinyuma ye ne shiba tebalina kuddamu luyimba lwonna okujja nga baddamu zaabwe Eddy Kenzo addemu nnyimba za tipu swidzi sikot sitandi optional dance yavayo n'agamba mbu omugenzi talinayo luyimba lwenkana lulwe talina era naye mumo senga yasoma nandimugambye waliwo kye tuyita small in size but pregnant in meaning ennyimba zaffeire ziri pregnant mu meaning luno lwa Michael Jackson mugenda mukolera ki kuba ntunudde ku tetulina comment oluno naye yaluzeemu kino kye bayita pressure kye bayita era ali ku pressure kubanga okuba ne miliyoni views okuba ne miliyoni views naye nga jova tebakukkiriza ye anyumirwa kuyimbira batamanyi luganda fe abamanya luganda atutya kubanga tulumanyi kati kimusanyusa oyimbe potoliko agamba buluno wano talinawo katale akatale kakamiliyoni bebekulu ne bobi wine alina kwekola atya nga buluno musajja mulungi alina edobaza dungi singa abayimba live alina kukola ki birungo ki ebimubulamu ebirungo ebimubulamu okufuna omwogezi obutayogera byansi mattu toyinza kuba sita noyogera bogas kati yasse gulami yonna tuli ku luyimba lwa fire gulami tetukola ki naye tayagala tube ku gulami kuba tamanyi bwe yatuukayo so bimukolera naye nga mulongolani ate buluno yinza muwa bubaka ki buluno wakabi era yakoze bulungi nnyo okujja kaba na uganda ennaku alina kuyiga kubeera competitive ali too much of a church boy buluno bagamba talina mikwano mbu yensonga emusudde otuuka kweki anti bagenda ne balungi wale balowooza bawala ne bava ku bannaabwe njagala musaba afone contact contact anaazijjawo nga n'abaziyina bennyini tebazigaba ozifuna oyinza ozifuna mu nkwogera mu kumiitinga tolina zijja ku Kenzo yekka naye abantu beebuuza lwaki buluno addamu nnyimba z'abantu ye talinayo lwasobola kwewandiika alina ezize ne bannayuganda bawa obudde butono good music kati alina oyita kubaayitamu bamukkirize nga we yatadde luno then tute ennyimba ze naye n'ennyimba ze nnungi lwakubanga tetu appreciate nga good talent twagala bakola drama bagravity gravity kyeyayogera wakiwulira nabiwulira nebiri bogas engeri gyeyava mukyalo yava mukyalo kya eyo yajira ku great trek naye kati nasanga abomukibuga nabo nabefasa naye alowooza munnakibuga
Achali vileja. Aliwala. Kachibu wa waka milio. Mba ni ya buwati ngepanga lisi. Buwati. Adena waka mba mbwali wa airplane zinebawakana. Bwali ya mba ni ya buwati gravity. Ngepanga lisi. Mwaka mba achali na mwa kweka kasokwa. Yee, senja akola na yeye vamu chalo. Ya. Yeah. Chalo jimu sumu. Hei. Mwaka kachibu wa yinzo. Mwaka kachibu wa yinzo kuwa. Nanyi ni chivulu oruare rote yala nze mtu ya na yala nze ya kane tulabanga chiji. Konsati we ino kuwa. Tole anga konsati nore taba ntuana. O inaimba weka. Ya. Yeah. Anabate kaka abantu. Tebaba na music. Mkamba busamba yari baku. Mbagala nyo mbagala ya dalam. Sigadenze ichuli.com. Jaja ali fresh. Fresh and clean. Fresh and clean.